nyogera maaso n'okubanga muteyungako agange nze Waswa Emmanuel omukutu Trust Media Uganda n'omukutu ogwa Waswa Emma YouTube channel kwe tusinzirira. Ntambuliddeko ku kyalo Kawanda Kirinyabigo. Yes. Tutambula ne Biva Organic Access Building yakola gwa kujjanjaba yageza okubanga kutusako lukimu noonya Biva onawo osinzirira connectinga naye ku namba y'essimu ezibera ku screen. Ndi Kawanda ku nsonga za nnaku oluvannyuma lw'amawulire ge nafunye eggulo olwa mukwano gwaffe okuva mu ggwanga ery'e Dubai gwe nategeddeko erya Damba Fred okubanga yafudde. Emu ku bifaananyi bye biyita ku screen byo byolabako nensalawo nsituukiremu ntuuke ku family cause ebifaananyi ebyo byannewunyisizaamuko ne neebuuza what happened ku bulamu bw'omukulu ono. Neebaza nnyo abasinzireyo ne mutuwa information ku biba bigenda mu maaso ne tusobola okuba nga tumanya engeri gye tuyambamu abantu baffe. Ebiseera ebisinga obungi mwe mutuwa information ye tuba nga tuyamba bannaffe abeera bafiiridde ku mawanga era bangi tubakozeeko ne batuuka nga tusinzira kumwe mwebale nnyo mwebale ddala. Oba ntandikire ku baliwa simanyi nja kusaba mukendeze ku maloboozi abali ku sayidi eyo katono tusobole okuba nga tuwuliziganya eno. Oli otya nnyabo? Ndi bulungi ssebo. Ojja kunyongera ku ddoboozi katini? Ndi bulungi ssebo. Siri bulungi naye nga ndi bulungi kuba ndi mulamu. Nkitegeera. Amannya go bakuyita ani? Ze bampita Nakabonge Topista. Nakabonge Topista. Omukulu omugenzi kati Damba Fred omuyita otya? Muto wange. Muto. Okay. Oli otya nnyabo? Ndi bulungi ssebo. Amannya go? Yenze Katushabe Vanessa. Katushabe Vanessa. Omukulu Damba Fred omuyita otya? Abadde bba wange ssebo. Abadde bbaawo? Akulekedde abaana bameka? Andekedde abaana basatu. Gwe namwandu? Yenze namwandu. Be baana be baliwa? Essaawa zino ninawo ono omuto n'abalala bagenda kutuuka. N'abalala bagenda kutuuka? Nsonga nadde baliko mu kyalo. Okay. Jjajja Sebo. Sijja kubuuza naye kitalo nye Kitalo ssebo. Omukulu Damba omugenzi obadde omuyita otya? Muzzukulu wange. Muzzukulu nga kitalo nye ekyokufiira omuzzukulu? Kitalo munnange. Okay. Maama Wange ssebo. Damba Fred. Damba Fred mwana wa mwannyinaze. Naye kitalo nnyo okufiirwa omwana omutongo oyo bannange. Era ndi mukonyolwa okubeera ng'omwana wange afiiridde ku mawanga ate nga sirina ssente zimukomyawo. Ndi wano mu kulaajana nga tannaba kuntuukako omwoyo tegunnatereera byenda tebiriimu. Seetegeera na kwetegeera bannange naye bw'abaayo abatuyamba. Nsaba batuyambe ndabe ng'omulambo gw'omwana wange gutuuka ne muziika ne mmanya we namuteeka. Kyensinga okusaba. Abatuyamba tujja kubafuna. Maama gwe nja okutandika naye. Ongambye Damba muto. Ssebo. Damba yagenda atya e Dubai? Era yagenda ddi? Damba yagenda omwezi ogwokuna ennaku z'omwezi nga 15. Yafuna mikwano gye oba ejja connectinga ku mukyala gwe bayita Sala okuva ne Uganda. Njagala emboozi tugigende emboozi. Omukyala bamuyita Salma oweeno okuva e Uganda. Wano wakulu nnyo wenjagala tuwuliziganye. Ogambye muganda wo Damba yagenda ddi e Dubai? Yagenda ennaku z'omwezi nga 15 omwezi ogwokuna guno omwaka 2021. Yagenda atya? Yagenda yafuna omuntu omu eyamuconnectinga ku mukyala eyamupangira n'amugamba mbu e Dubai agenda mufunira omulimu era n'amufulumiza visa mu speed ne ticket. Bw'ati era yatuuka olunaku n'atambula n'agenda n'amuconnectinga ku mukyala omulala bamuyita Sala e Dubai era yava eno ng'amanyi nti bagenda mufunira omulimu wabula visa egenda ofuluma ng'eriko visiting visa. Owe Uganda bali bamuyita ani? Bamuyita Salma. Ayina kampuni wano gy'omanyi? Twasooka ne tulowooza tutyo kuba tetwasooka bimanya nnyo nga ffe oli ye yabigobako nga ye ne tugenda okinoonyeezako talina kampuni. Gwe yaweereza e Dubai Muna-Uganda? Muna-Uganda. Kitegeeza bagenda mu Gwakuna? Yagenda mu Gwakuna n'atuuka. Agenda otuuka eyo omulimu gwe bamugamba okukola kireka tegwaliyo. Ogambye yagenda ku visit visa? Yagenda ku visiting visa. Bali bagenze mugamba mulimu ki? Kati omulimu baali bamugambye ekola hotel. Okola mu hotel?
ku visa kicho kye bali bamugambye kati visa ategenda okufuluma bo bakimugamba nga visa tennakola ki tennafuluma visa egenda ofuluma kuliko visiting visa nga takyalina kyakuzera yali alina amugamba tukyali mu mbeera ya covid ne bw'ogenda okutuuka eri tugenda kufunira ki omulimu ngenda ku connectinga ku company emu ofuna omulimu era yatuuka eyo era ne basaba ssente nti ng'amaze weeks 2 ali awo kuba babaga mugende n'emmere eri teri kye mugenda kuli okumala weeks 2 naye olwavaamu n'alaaja n'agaba nina famire gye nalese nina abaana nina maama n'omulabirira neetaaga okukola mwangamba ngenda kukola ne bateekawo embeera ne bagamba tusindike ssente ezigula omulimu ssente zasindikibwa twawaayo by then gyali emitwalo 7 bali basa miliyoni emu etaaliwo ne tuwaayo emitwalo 7 omulimu yagufuna teyagufuna abadde abeerawo atya abadde abeerawo baamala ne bamuyiyiza omulimu oluvannyuma ngezo zigenze ne baddamu ne basaba ssente endala emitwalo 5 ago ne gano gagenda ne bamufunira omulimu gwali gwakusitula ndowooza byali byuma kuba yagamba ali mu byuma eyo gye yafuna obukosefu ndowooza n'agamba simpulira sikyasobola ne bwenzisa mpulira nzisa musaayi bo tebakitwala nga kikulu balowooza akooye kukola oba tayagala kukola yafuna kusitula byuma yakola mu byuma simanyi oba kwali kwetika oba kwali ki naye yagamba nti ali mu gym nziriramu awo ugye yafunira obukosefu awo yatandikira okukaaba ekifuba ng'akolola ekyavamu ng'agane bwa saawulira samusaayi awo ewaava obuzibu embeera eno yagikugamba ye yajogera n'agamba nti mpulira seewulira bulungi naye ate bano bagamba tisaagala bwagazikola era nga bagezaako mufoosinga okukola kubanga kampuni endoza baali bamaze omumutundayo ng'alina okukola by force passport ye ne bagikwata era baali bagiwamana kati kyemmanyi bakyagiina oba simanyi oba bamaze ne bagijjayo kubeera singa passport Fred abadde akyagiina Fred twandibadde twamukomyawo dda kuba aludde nga mulwadde naye tetuyinanga eki gye tumukomyawo kuba passport baali bagiwamba ate nga tebaagala kumuta kudda amaze ebbanga ki nga mulwadde emyezi giringa ena bwetuba nga tuli mu gwa 10 kitegeeza okuva mu gw'omukaaga abadde mulwadde kuva mu gwa 5 nga mulwadde nga tafuna bujjanjabi ng'era ffe tuba tetusindise bujjanjabi tabufuna mwasindika bujjanjabi bwenkana ki okuva e Uganda fengwa okusinza twasindikangayo ze twafunanga nagaba bakati njagala ye 5 njagala ye 10 bwe tutyo ezo tosobola zibala omuntu yali agenza obbalabirira ate mwe mwatandika omulabirira yes omukyala omwami wo yagenda n'akuleka wano yandeka wano wa maama yasemba kugamba bigambo ki ng'agenda nze yaŋŋamba agenda kukola naŋŋamba mbeere wa mukadde paka wanaasobola ofuna ssente eziba okumpangirisiza sobola okubamu n'abaana bange naye mu kugenda kwe yatandika okugoba ebyo ebintu yagenda ow'omukazi oyo gwe bayita madamu Salma yamugamba akolera Nakasero neera ali ku bintu bya Museveni neera ffe twatandika okumanya natumanya akolera mu kampuni neyo okututegeeza mbu yagendera ku visiting visa twakitegeera n'obudde buyise nsonga yamusindikira passport n'amugamba yagisindika ku ssimu ffe tugenda okusomako natwala visiting visa nakwata namukubira essimu namugamba kulaki ngendera ku visiting visa namugamba tuli mu biseera bya covid tebakkiriza nnyonyi Abannayuganda kukola ki kubuuka namugamba ko ngendera ku visiting visa naye woona atuuka eri ngenda kukolera working ki ngenda kukolera working we yatuuka eyo omukazi nakwata namublockinga natakyayagala kumanya n'alaajana n'agamba zikati ntuuse eno omukazi akoze eki amblockinze sikyalina yamutwala yennyini jjukira agambye alina kampuni akolera mbu Nakasero we yalaajana n'alaajana abeewaabwe ate ne batandikanga okusondanga ssente okumusindikira omukazi na ssente alyandye n'agamba musindike ssente mutabani wammwe akole ki afune omulimu ezo ne bazisindika n'akwata n'azirya wamanya otya nti aziridde okutegeera kulwa nsonga Fred teyafunanga mulimu naye kennyini atukubira amasimu ne tukwata ne twogera naye n'agamba bannaye ekikazi kiganya okunfunira ki omulimu we bamufunira omulimu omulala tuzeemu tusinze ssente n'era endala bamufunira mulimu gwa kukola mu gym eyo gye yafunira obuvune Natalia tanywa na tebamuwa mmere n'abugumya mazzi gannyogoga agagoocha ago n'akwata nanywa n'agamba leero ngenda ssula njala naye kanywewo gano amazzi n'akwata neebaka n'agattako situweekyo ebyo ebizitowa naye gye yali agenda okufiira
nera ne basaba ssente ne bakwata baganda be ne bazisonda ne bakwata ne bazisindika ne bamujjayo n'agenda kufa tebasobola kumuwa bujjanjabi na passport ye bagiwambye twagezaako ekisoboka ne tetulina etusobola kutandikira nabamuwambyeko passport kyekikulu oba olina passport mu ngalo awo osobola okudda e Uganda naye bamuwambako passport na kampuni egiremedde. Mwagezaako okukola olukwesukwesu okumuza kyonna kyonna kyetagisa omukomyawo? Twagezaako nenda tetulina lwesobola kutandikira na talina passport mu ngalo na kampuni ekoze eki egiremedde. Wow, ensonga bezito bwe ziri ensonga za mukulu Fred Damba. Mu mbeera nemba nga mutambulira mbeera ya bulwadde bwe. Amawulire g'okufa kwe wagategeddedde? Amawulire g'okufa kwe nagategeera olunaku lwali lwa Sunday last week. Wabula tegonga mu kujja ye nga bo bannyini ye abamuvunaanyizibwako tebaatugamba wabula Fred abadde ayina abantu be yatuconnectingako mikwano gye nga babeera nabo be bategeeza amawulire ago. Era bo mu kutugamba baatubikira bubikizi. Kati bwe batubikira ne batugamba nenge eggulo limu lwe batubikira twayogerako naye ng'era musanyufu nnyo ng'akimanya akomawo kuba twali tumaze okusindikayo ssente za tiketi emuzza kwa baagitusaba wano liitiriti musindike tiketi omuntu wammwe mulwadde akomewo era twakikola ne tuzisindika tiketi ne bagigula oba bali feke oba yali ntufu batugamba yagulibwa. Kati ne tulowooza olunaku lwe yali alina otuuka teyatuuka. Olunaku lwe yali alina otuuka teyatuuka yali wakutuuka Saturday. Yes. Teyatuuka ne balyoka bateekawo gundi ega statement egamba nti yabuze omwana wamwe tayagala kudda. Kituufu twareactinga nga tumanyi kiki ekiri omwana atulimba oba era nga twogera nabo nti omwana yekwe tugenda okiza oluvannyuma kituufu omwana yali teyeekwese wabula yali yeerwanako ye nga ye okubeera nti naye ng'olwo ebintu bye babagamba birina okutta empapula balina ozitambuza naye ng'omukyalo oyo Saala alina otambuza empapula ze yazeepenye wabula ne audios ezimu tuziina. Ono weno yagezaako mukubira nti omwana oyo olunaku lwankyalwa abuza olunaku lumwakomewo e Uganda naye ate empapula ze tonna zitambula. Yamuddamu bw'ati nze yamwekanya bwekanya mugamba tombuulira omuntu addeyo nneme okureceiving bano abantu abazze okukola kuba waliwo abaana bapya abaali bayingiddewo nzire ku oyo ono Salma oweno yabiŋŋamba nti oli bw'atyo bwe yamugamba nneme okufa ku bano abazze okukola nfe kuwona dde e Uganda era bw'ati empapula teyazifaako. Fred ne yeewaliriza okwagala okugenda nti oba agende ku kampuni agiyo passport ye bo balowooza mbu akoze ki adduse so baakikola bo nga tebaagala ndo bo be bamanyi bwe baabipanga bwe kito bwe kyali. Kati mbuuza ebifaananyi bye nalabye namwe bye mwalabye byebyo byennyini byetunula omuntu ebifaananyi nalabyeko ebifaananyi by'ebitole by'omusaayi ng'ali ku katebe bye ninanze era byebyo ebifaananyi ebyo byakujjidde mu mutwe gwo kiki kiwasolowooza? Nze ebifaananyi ebyo bwe nnabirabye okusinziira ku lunaku olwo lwe bagamba nti yafudde ng'ate nali nayogedde naye era nga musanyufu ate ekiro okumbikira nti afudde bwe ntunuulira ebifaananyi byammalamu amaanyi wankubadde nti bo nga baba muvunaanyizibwako baali bakakasa nti si mufu naye ng'ali muki ali mu ICU naye nga bali abaatugamba mu kusooka bo baatubikira mubikire naye ng'ate bwe ntunuulira ebifaananyi bimmalamu amaanyi nga ndabi birabika ng'omuntu gwe baakuba obukubi kubanga ebitole by'omusaayi abiwanda biraga byawandiddwa wansi ebifaananyi biraga ng'omuntu tokyalingi nze ku lwange kyendaba. Mukyala Katusabe walayo ku bifaananyi bya bbaawo? Nabirabye ssebo. Kyo kyakujjidde mu birowoozo nga maama w'abaana gwe baleka e Kampala omusajja yagenda abakolerere n'osisinga n'ebifaananyi byo mu myezi ng'etaano. Ffe twayogera naye natumaze okusindika ezo ssente ze baatusaba liitiriiti batugamba omuntu waffe akomawo ne twogera naye ye yali musanyufu naye n'agamba bannange komawo ewaffe e Uganda yali mulamu kulwansonga teyatugambako waliwo owannuma kulwansonga n'olwo ku Sunday abantu bayogera naye namulamu bulungi nnyo naye ebifaananyi byo biraga yagezaako okwerwanako n'agala okusituka nabali bamugamba toyimuka kiba kitegeeza balina kye baamukola engeri gye yali abagambye ngenda kukomawo e Uganda ngenda kwogera abaana b'abantu mubabonyaabonya ne batya olw'akatale kaabwe okwonoona ne basalawo bamukube ezo ennaku aleme obutatuuka Uganda kwogera mazima. Wasembye kwogera bigambo ki naye? Nze bigambye nasembayo okwogera naye naŋŋamba vane
ngenda kukomawo e Uganda. Ngenda kukomawo mbere n'abaana bange. Omugenzi bw'aba afudde abalina okudda wano e Kampala. Ekisooka. Muli bamativu n'enfa y'omutabani? Tetuli bamativu nayo. Kuba okufa kubeerawo. Kubeerawo. Naye kuno ko tetuli bamativu. Tetumanyi. Afudde atya. Baakubye mukube kubanga okufa kubeerawo. Lwaki ate olunaku lwennyini batugamba nti akomawo ate era enkeera lwe batugamba nti afudde. Ogambe nti lwe yalina okudda enkeera ne batugamba yabuze ate enkeera ne batugamba nti afudde. Bonga bo tebalina kye batugamba wabula tubifuna mu banne babeera nabo. Bonga basisa ate ffe tubatuusako information abamuvunaanyizibwako. Abamutu tebafuddeyo kutugamba kintu kyonna era buli kimu tukikola nga bo tebafuddeyo ganti batuffe tubabuulira ekigenda mu maaso. Nyabo bakuyitani? Ampita Kisache Maureen. Damba. Abeera ni gy'oli? Damba mukwano gwange. Tusaba naye. Mama we tusaba naye. Ndimuweereza ku chachi. Natandika okumanya Damba ng'agoba ku by'okugenda ebweru. N'atugamba tumuteeke maaso ga Mukama. Era olunaku bwe yasimbula mama we najja n'aŋŋamba nti Damba agenze. Ne ŋŋamba nti bw'aba agenze ekitiibwa kya Mukama. Kye tulina omusabira kiri ekintu ekimu Mukama amukuumireyo ng'ali bulungi. Wanzijukiza mu kumanya go? Nakabonge Topista. Mpuliddeko nga muŋŋamba nti babasa miliyoni 2 okuzza omugenzi. Essebo. Nnyonnyola mukaawe embeera eyo. Omugenzi bwe yamaze okufa ne bamala otukakasa nti kituufu afudde kuba nakyo era baludde otukama nti afudde naye nga ffe twamanya dda nti yafa era twamaze kikaka oba bamaze kibakaka kubanga olwo tufunye abantu ab'enjawulo betusindika ku ddwaliro. Natuuka n'okufuna ku namba za embassy nazo nengezaako connectinga nabo ne bagamba bagenda kinoonyereza lwaki kiki ekiri emabega wakyo kiki bakweka. Okufa kwa Damba ani yasooka obbabikira kuba amutwala? Tewali n'omu yatubikira wabula mikwano gye gyabika. Yes. Abamutwala temusiba babagamba? Tewali era ate ffe ne tubikira oba twababikira oba baali bategedde simanyi naye nga ffe ne tubategeeza. Netubalaga nti tubimanyi. Kye kikoleddwawo okufa lwe yafudde? Ekikoleddwawo kya kutusaba ssente era bo bagamba tunoonye ssente obukadde 20 tusobole okuzza omuntu waffe. Oba ki? Okusindika omuntu okuva mu family tujjemu omuntu bo basasule tiketi agende akonfaminge ekituufu omuntu waffe bamuziise. Batuwadde ennaku 5 zokka okubeera nga tukoze decision. Ogambe nti babawadde ennaku 5? Either muwe miliyoni 2 oba okufuna omuntu omu mu family agende bo bamupakire bo bagenda sala ticket bonga bo. Bwe mba musindika omuntu agende bagula ticket. Yes. Kakadde nga kamu n'ekintu. Simanyi. Ze zibeerawo tizisukawo nnyawo. Emutwala n'emuzi. Bo bagigula. Obadde okyaŋŋamba nti otugambe gwani? Nakawungulidde. Babagambe batya? Omugenzi we yafa omusajja n'atukubira essimu n'atuyita ne tugenda tumumiitinga mu hotelo ye Jeff Mukasa n'atuyita ne tumumiitinga ne twogera naye n'atugamba omusajja amuwadde ennamba zaffe bamuyita Joseph omulala bamuyita Salma asobole okwogera naffe tumubulire engeri ki gye tugenda okwasaganyamu. N'atugamba tukole okusalawo amangu. N'atugamba nti omuntu waffe okumuzza tulina okuba nga tulina obukadde ago 2. N'atugamba ekirala bwe tuba tetulina ssente tusalewo omuntu omu aveemu mu famire agende eri e Dubai agenda aziike naye nga bagenda musalisa tiketi ne visa agende alabe gye bagenda omuziika amala akomewo. Bwe muba mumuleeta miliyoni 2? Bwe tuba tumuleeta miliyoni 2 nga ze baagala tubasindikire bo bamuleete. Bwe mba mugenda kumuziikira eri?
bo bagenda tugulira tiketi etwala omuntu ogwo omugo bagala nga wa family agende aziike amala akomewo. Ekyo kya buntu bulamu. Siri mu mativu nakyo kubanga babanga bo abali mu ssanyu. Jajja muzukulu wanti wakusiiga Dubai obiwulidde? Nze mpulira nga kinkosa nnyo kubanga abaana battu tebalina ngeri gye bajja kumbuuza nti taata waffe yali yaziikwawa oba okubalaga nti taata wamwe namuziika wano. Nze njagala bakomyewo omulambo gwa mama w'abaana wanje ssebo. Emboozi ya muzukulu okuziikibwa Dubai akakakuliza okawulira? Nkawulira ssebo. Nze sikkiriziganya nakyo lwa nsonga kubanga wateekwa okuba nga waliwo emabega waakyo kiki bakweka ffe tusobole okukola kyo okumanya. Okusinziira nze bwe nalabye akatambi ako olabira ddala nga bakola kibalina kye baamukola awo n'okusesema ebitole by'omusaayi nga ndowooza tebaagala enseene ekole ki eno kimanyibwe. Kyova olaba nga batuvumbiikiza baagala omuziika eri ate nga ffe twandyagadde omwana waffe akomewo kuno. Era nze okubeera omumativu njagala akomewo okwo n'abeeno bakole ekibakebere tulyoke mbeera omumativu nti kino kyekyamusi. Taata aliko wa? Taata wa Damba osobola okusemberako wano taata? Ne maama baliraanaganye. Otyo obwedda njagala okuba musembereko eno katini. Kale tukyali ku nsonga za Damba Fred eyafiiridde mu ggwanga lya Dubai. Embeera mu yafiiridde mu tuufu y'ennyamiza era etiisa. Akakokozo mukawulidde bw'aba aziikibwa eri omuntu omu yagenda tiketi bajja gigula abaamutwala okumuzza $2 ze baagala. Maama oli otya? Ndi ssebo sibeta. Amannya go gwani? Amannya gange nze Rosemary Namusisi. Damba mwana wa kumeka? Mwana wange wa kutaano. Wa kutaano? Ssebo. Damba asembye kwogera bigambo ki naye? Damba kusembye okuŋŋamba ebigambo bino nga ŋŋamba nti maama ngenda Dubai kola nti ogenda kukola ogenda nani? Twaliwo omukyala gwe bankonectinga naye yampise ogenda. Ne mugamba woba ogenda njagala ontwaleyo omukyala oyo mulabe. Nina ebibuuzo byange bye nsobola okukola ki okumubuuza. Bwe senga ofunirayo obuzibu muvunaana. Omwana n'agamba omukyala. Kati omukyala bw'amugamba yali angambye antwale. Mwana amugamba nti maama agambye n'ebibuuzo byagenda okubuuza. N'amugamba tomuleeta. Omukyala yagana Damba okutwala gwe mama. N'amugamba tomuleeta muleke. Kati wayita ekiseera n'amutunza ebintu byonna mu nnyumba. Yalina biki byatunda ebyo? Yalina entebe ze, TV, bitanda, buli kimu nga ky'omanyi eby'omu nnyumba ate nga ebintu bye bya bbeeyi byonna n'abimumaza mu nnyumba. Sideboard byonna n'abimutuza ssente n'azimuwa. Byonna bw'amala okumanya nti biweddewo n'ayanguya naye nga ye gundi kyeye yanguwa speed kwanze mbadde n'abaana nga baala nga bagenda ebweru naye ng'eno eyanguye nnyo. Era okuba nali muntu mukulu sibitegeera bulungi. Genda okulyanga nga maama batugaye tugende n'emmere ne muga kampuni kyeyo etwala emmere. Babasaba n'emmere? Bamusaba n'emmere. Era emmere omwana n'agiteekamu n'agipaakinga. N'agenda nayo. Okutuuka eyo nze nalwalamu abo. Era ne bamusindikira ebifaananyi. Kati wayita emyezi 3 ne mbuuza njagala kufuna mukyalo oyo. Waliwo omutaani wange nampa ennamba nemukola ne mugana ne Madam Salma nga siri musanyufu. Omwana wange lwaki takola yaleka omukyala n'abaana. Yaleka omukyala n'abaana. Kyava ngamba gwe mama Lydia nti ye, gwe mama Fred nti ye. Nkuma pressa tekukuba nti ye. Lindako waliwo ekikampuni kyengenda okumufunira waliwo n'ekirala ngenda kumuwa omulimu. Awasadda mukola ki? Buuliza. Ngenda okuddamu okuwuliza nga mwalango yankubiranga ngamba bamututte mu kikampuni yafunidde obukosifu bwaki byekyuma muno. Mukazi n'atandika okubeerawo nga bano be bamuwa emmere baganda abe kulwala oyo babe batunka ne muganda we tamuwa mulimu. Luvannyuma nnyo tumukubira tumuddamu tumugamba lwaki Damba takola. N'agamba Damba waliwo ensonga lwaki ate abalala bafuna ne mutabani we n'ava eno ye n'afuna. Ne mbuuza wakati awo omukazi oyo saalima kazannyo kikaazannya nga sikategeera. Kuddamu nga ngamba nga nkubira ku simu nga ngamba mama Fred weereza mangu ssente Fred mulwadde akomewo. Nanoonya ssente mu mikwano n'eŋŋanda ne tuzifuna. Nankubira ekiro ssente zirwa ku makya
nali mazo sifuna n'omusumba wange nanyongerako zaake sente zaali zikoze ekizibuzeeko ne tuzimusindikira n'agamba akomawo ku Mande tugenda okuwulira nti ate amwongeddeyo atandika okubuzaabuza nti ate Fred yabuze taliwo tugenzemu kulya bipapula biti ogenda okuddamu olunaku lwe yatuwa ti akomawo okuwulira nti Fred yafudde ekintu ekyo nkyebuuza kyasinza n'okubulumi bwendaba bwalina omwana wange baakuba mukube ng'asangiddwa mulwadde nga nandowooza wakati kyamanya nti Fred senga akomawo anakyajja okwogera ne bamukuba bamutte nze kyenneetaaga era kyempanjagira gavumenti yaffe okutuyamba mu nsi zonna abatulaba basobole okutuyamba omwana wange Damba Fred bamunkomezeewo ondaba bwenfaanana mwana wuuno omulaba mutaali n'abaana nina ennaku ng'omwana wange njagala mmanyi nti muziise wali n'abaana wendi balaga nti taata wa mwaliwa ali wali ne siri mu mativu olw'omwana wange njagala bamukomyewo tulabe kiki omwana oyo andi akaulizo ka milioni 2 yesebo kebakuwadde kebampadde bagala aka milioni 2 ate batuwadde ennaku ntono nnyo nebezandibadde ennaku entono zowe ziri teziba natuwa ennaku ennyingi era sente teziriiwe milioni 2 teziriiwo sebo amanya go taata nze Godfrey Golobi sebo omutabani Damba Damba mwana wange oyo bwe nawulira nti agenze okukola nasanyukamu naye ebyembi okulira omwana wange tiyafiiriddeyo kibi ate nga ndi munaku simanyi na sente gye ziva ezinamuza muziikeko fundako omuntu ng'olabye w'omutadde ate n'abaana batunulira abato bandekedde nze mbeera mu kyalo taata mbeera mu kyalo mbeera Kiboga district kyalo bakiyita Muwanga Kateera maama gwobeerawa nze mbeera Kaire kati taata ebigambo obiwulira mbiwulira osindika omuntu ome Dubai oba milioni 2 sisobola kusindika muntu ne sente siziina mukyala Salma mumugamba ki mukyala Salima kyemusaba njagala mwana wange sirina kirala njagala mwana wange oba yamutunze kumufuna mu bugagga njagala mwana wange sirina kirala kubira President Museveni eggwanga lyonna n'amawanga gonna gakwata omukyalo oyo Salima njagala mwana wange saagala sente njagala mwana ng'amutuusizza nga bwe yamutwala nga mulamu kati yasazeewo kumuttirayo mwagala amukomye muziike mpumule omutima kyenneetaaga mukyala Katushabe wangi sebo omwami wakuziikibwa Dubai nedda sebo Salima omugamba ki nze madamu Salima mugamba naye mukazi muzadde asonga Fred alese abaana be tebasobola muziika eri omwana n'akula n'akubuuza taata we naye bwe bamukomeza we Uganda ne tumuziika omwana buli waakula omulaga n'omugamba twatawo twamuziika wano ekyo naffe ffenna tuba tujja wulira ki natuwewedde tetusobola kutuula eno ne twebaka natumanya omuntu waffe bamuziika eri mu mawanga ssebo tulaajanira abantu bonna basobole otuyamba ku lw'abaana baffe Damba Fred batulekedde tusobole okumuziika naffe tusobole taata okuwummula emirembe n'omwana waakula omutwala n'omugamba taata we yoono maama omutabani Damba akulekedde abazzukulu 3 andekedde abazzukulu 3 buli batunulako nkaaba era mpulira bubi sirina bwendi sirina bugumiro obugumiro bwange ng'omwana wange muziise wali nga Salima ne Saala bamuleese bamukomezaawo so sinze sirina ssente bo bennyini bamunkomezeewo bangamba omwana we ki wuuyo muziike muteeke wali ensonga za Fred Damba zezo bwe zitambula mikono gyaffe tubakoola bakomuledi mwenna gye musinzire Dubai bannayuganda gye muli family eno terina sente milioni 2 zeetaagisa nkoola Calvin Kayanja ensonga zino badde ng'ozirinnyamu nnyo nkwetaaga ku family eno nja kunoonyaako nga bwe kisoboka family ogirambike bulungi nnyo milioni 2 okutikka omulambo gujje Dubai zijjaawo oba tezijjaawo njagala ojjo kyalire family eno wenkunoonyeza n'olwekyo mbasaba gye muli family terina nsimbi okuva omutabani lwe yagenda kubakolera naye ate bamaliza bye badde bateekamu okutuuka nze ntuseeko ewaka bw'otunulire waka mbeera si nnungi eri awo
olaba nti n'amaka bazimba mazimbe kitegeeza nti abaana bano badde bagenda ebweru nga Badamba liri badde essuubi n'omumuli gwa famire. Omukyala ali wano alina abaana 3. Ekikulu kya byonna kiri kimu ekisooka Omulambo Okuzza wano e Kampala. Abalina obusobozi omukyala ali wano anene namba y'essimu. Njagala eyatali ya Salma njagala yammwe. Mikono gyaffe ko gisobola okuyita. Gyebaye okay. Ambasaba buli ennaku olina katolere famire eno mu lutalo lw'okuzza omubiri gw'omugenzi Damba eyafiiridde mu bintu bya jimu okusinzira bwe bannyonnyodde. Yagenda kukola myezi 4 tasobodde kubako kyajjayo wabula ate famire ebadde ng'eteekamu akatono ke badde erina. Salima bakusongamu olunwe. Gino emirimu gyammwe mwe mugikola ne Sara. Nsiba nkibagamba nti abaana be mutwale ba bizinesi yammwe. Bwe mulirekerawo okutwala abaana ebweru, abaana bali ekyangu okugenda temulidda mufuna ssente. Abaana bano mbafengako ku mbeera ebeesoboka kubanga bizinesi yammwe mubatwala kufunamu newankubadde nabo babeera bagenda kufunamu. Mukyala Katusabe ono ye nnamwandu gwe balekedde abaana ku myaka emito gy'aliko ebyo bigenda mu maaso. Enamba y'essimu yammwe eri ki? Mikono gyaffe byonsinza okubayisiza akasente. Eri 07 njagala ogisome bulungi. Eri 07 00 87 19 65. Kanjiddemu ogisome mu luzungu nnyo. 07 00 8 7 19 nkagamu 5 07 00 8 7 19 5 ereta manya ki? Namusisirozi gemanya gereta. Mbasaba abalina obusobozi tukwatireko famire eno zonna tuba tusobodde okubaterawo. Then nsaba famire eno erambikibwe bulungi nnyo ku miwendo emituufu egirina okukozesebwa okukuza Damba wano. Akakakulizo kali Salma ke bataddewo ak'okusindika omuntu kuba litani tiketi bw'ogitwala n'okugizza teweza obukadde 2 n'okuddaagulu. Kitegeeza singa mubukuŋŋaanya mpola mpola musobola okubaddiza omuntu obe. Teri kibi nga kuziika muntu ku mawanga, waliwo okumuziikayo mu mbeera nga ya lutalo naye nga n'obusobozi oli omuzza nga mwamutwala nga mumupiika okutunda ebintu bye mumukomyewo. Mukole ekisoboka kyonna wakiri famire eteeka ekitundu so saate eyo yeetika miliyoni 2 omulundi gumu nga ye muzisaba. Buli alina obusobozi asobola okuyamba famire eno vaayo odduukirire omulanga gwa bano. Nze Waso Emmanuel Katusabe ensonga zijja kuterera. Kale tweyanziza nnyo. Omukama bagumye. Amiina. Tweyanziza ssebo tweyanzike. Kale. Okudduukira ko kupenda kubaawo. Kale tweyanziza ssebo Mukama. N'abaana abaliyo nabo basobola okuyambwa.